Ekiro ekyakeesa ku lw'omukaaga, abasirikale ba poliisi babiri abaali bakuuma amaka ge yali kaliizo liiso wa gavumenti era nga kati mulamuzi mu kkooti enkulu Face Monda baakuba amasasi. Bino we bijjidde nga waliwo abantu abalala bazibattibwa mu ngeri etategeerekeka. Sheikh Kayongo agamba nti gavumenti yagala abantu okukola naye kya nnaku okulemererwa okubakuuma. Tetwagala bifuuke ensonga enyingiza wakati waffe ate kuyombagana na kulwanagana. Wabula nga bwe tubadde tubitegeera tuba tugira ki? Kubanga buli muntu bw'abanga amanyiddwa oyinza okumanya nti yali atya nga tannabeera bw'ati. Kayongo era ategeezezza nti abantu nga beetikkira okulonda okujja, abazadde balina okujjumbira okusomesa abaana baabwe baleme kubeera mu abo abaggibwa mu paalamenti olw'okubula obuyigirize obumala. Asabye abavubuka okwenyigira mu kulonda okujja bwe baba bakubaako bye basalawo mu ggwanga. Ebyobufuzi bali ab'ebyobufuzi bali ku buzibu kakati abamu kumi n'etaano etandise batandise okutabuka okwagala okubeera mu kino nakiri, n'abamu bayinza okwagala okufuna ebiwandiiko nga bigingirire era nga kyanoonya kubeera gende bamukubirako akalulu. Ebyo kakati ebyo layini yo bw'oba nga Mungu akuyisizaamu naye ke kali kutanda ne bakutegeera bagenda kukuwanulayo kubanga tebagenda kukuganya kubeerayo nga bayita mu biwandiiko ebitali birambulukufu. Naye bano tebalina buzibu, nabo basanga bisange nga mwe mwabisanga, olwekyo tukolagane nabo bulungi. Ekizibu balina bagira oluusi boba bayisa omwenge babunonyamu nanga balina ne bugundi buno bugundi bukafukula babulunda naye babulunda kuwerera baana bwe gabagudde ewuwe ne gajja ewuwo kooti kamanyi wa budala na wa ezefu. Ebbugumu ly'akalulu ka 2016 ligenda libugaana abaagala okukulembera mu bifo byonna ng'era ebibiina bitandise okwetegeka.